Noli yafudde yagaye mchotala nela mama banaye omulume nabaka koduka za matuka abako chokoduka za matuka oli yagamba ono mchotala byanja uru atoje temya kalaba joya kala jana jana cha mungo chilaba tchivi sechivi chiva chicho chineti yaye alati mera kasepe wechiti okizi je mukabwa na ngere je chisuka mwaka sake wechiti banange katira mabyo yakala katira balama aya kuye makabani dama awe boy nakwata kumpale ngambe ne wali wali ti ojiuli obe chali yo na mukwa kakubuza ekibuzo kibi chiche nyo lwaki wayingira dama kaka Dr. Halima Guamujeko yenga tamwagala. Ola yodi tamwagala uyo mwala bi embaga. Kazi mungoyaji. I wonder. Kati kwa actually nsinjyo edambo gena kufumba. Nana ebagenda kuza ejo wabadi. So msajja mtu ala mkwano. Wazo mazepo. Yo. Cherondela taba mubbi. Oh, olinawe mu Uganda. Mukazi tuna style yemu. Tunia style yangu tunia yomukazi. We are compatible. Chogamba, chogamba. Style ati yedi wate. Halima ya demu visi nyo. Oli agate ajati nyo, oli mubisi na uwe Saudi. Ah, ate Shami, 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 ti wangu tadeli nyo vigambo. Manoya. Ndi wano di kufa wano genda na ye bade dagala madamu oi o sinikide halimu obugambo oburu onji. Nzevuka, ngati ya manu wako nonve wano. Tuwabade tuchali musanyo elia Dr. Halima okubanga afunye omubezi anti olunaku olwejo yabadde nikaye yabadde alese omusajja gwayagala ku mutima bamuzaale mu famire ye afuke mukyala we ate n'olyo omwami afuke omwana w'omumaka wabula kyatusanyusiza nnyo ffe ng'abalabi ba Dr. Halima's fan era munnange essanyu lyabadde ly'amaanyi nnyo naye nga womanyi abannayuganda abannayuganda bakomplaininga buli wamu newetetaagisa ate nga bana Uganda ngojeke echo bananga bana Uganda temwagaliza oba chichi ekintu acho nchebuza nyu lwacha bana Uganda tetwagaliza oba olwensonga eyobutayagaliza yensonga lwachi tetufuna yensonga lwachi tukaba nnyo buli kimu kitulema ekintu acho nchebuza kansubire nawe ali mu kuviewinga video eno ogenda kuchebuza atera mu comment yawo onterebo comment ngombulire ensonga lwachi abana Uganda tuli bwetu to gworowoza bachi tuloga bulozi twakisikira busikizi nga tulina gye twakijja oba bannange just kitega kikoligo nga kitambulira mu Afrika bonna kintegeeze mu comment section mukatambi kaneno edobozi yenze Shila Adita gwolaba obulungi impagala nnyo imwe abasubscribinga ku YouTube channel eno imbagalira ddala mwe mikwano gyange abasinga abaviewinga video imbagala mukama abadizewo abakomentinga sigenda kubanga imbeera bira mutekawo comment zamwe utekako erinnya lyo nekifumu wanga alira musinzira okubanga olaba video zizino abali mu Saudi Arabia musigalinga mukola abali e Jordan abali e Qatar Dubai abali e Uganda Tanzania Kenya imbagala nnyo mwebale kubanga mukola mubere bantu bakozi mujja kutuuka kwebyo byemwagala chemba saba kiri kimu don't give up bulunaku lwowulira ntino oweddemu amaanyi wegumye ogambe a
tomorrow is a better day. Otandike olunaku olulala. Ojja kubanga omala ko bulungi nnyo. And if you're just new, ngobadde oyita obuyisi waneno ku TikTok o waneno ku YouTube channel yange, nkusaba nawe subscribing ku TikTok yangu unfollowing, nkosa beine neshila shila adita 1 ne den neshila adita 3, jangu berenga uncheckinga ku Facebook nkosa shila adita page, jangu berenga unkeberako. Ejo twabadde mukolo gwa Dr. Halima, abana Uganda no bavuddeyo, obutambi butandise okuvaayo, munnange abatandise okutambuza obutambi obwaba X, butandise okubanga buyitawo n'ebigambo bingi n'ebitandise okubanga byogerwa. Abatandise okumya obutambi Dr. Halima nga ino musajja gwanywegera nobo nabo buze era batandise okumwogerako ebigambo abange olowooza buno sibujja olowooza buno sibutayagaliza zino sikubeera nankwe okitegedde nti omuntu afumbiddwa ayina omusajja omupya okomezawo obutambi obwedda nga ino omusajja omulala gwakisinga eyali ayina okubeera omuganzi gwe ebiseera ebyo gwe yali ategese nti osanga ye musajja ow'ebirooto bye mbannange ebintu bingi nnyo bibeerawo mu relationship nosanga abantu nga baawukanye bali bali mu mukwano yali akomba bbawe gwe yali ayagala ebiseera ebyo naye munnange mukasengejja oyo musajja teyayiseemu musajja mulala ye yayiseemu ky'ovaolaba ye yamutongozza n'agamba mu bana abala be mbadde mpitamu ono yasaana that means nti bali bonna tebabadde qualified ky'ovaolaba tebayise mukasengejja tebaalina bye yali ayagala ife abakyala tuyita mu bintu bingi nnyo nga tetunnaba kusetolinga tulaba ebintu bingi nnyo kambi basomere wano osanga bwe naabisoma mugenda kubibeera nga mubima nyimutwe atera mubijukire mumwe nababadde babiyitamu ngati mubiteka ko mutima mujatandika okusaya ebirowoozo ifa abakyala tulimbibwa limbibwa nnyo abasajja abakyala ffe tubeera mu relationship ne nga abasajja tebannaba kubeera nga basetolinga abakyala weseto mangu ng'omusajja tannaba kulowooza nti oba yegwe mukyala gw'alina okuteeka ewaka abakyala batweyambisa nnyo batukozesa n'ogwa mu mukwano ng'omanyi omusajja omwagala ng'omusajja azze kwebakako bwe basaginde abakyala abasajja batwevulungutunirako nnyo n'abeera naawe ng'alina n'abalala mukaaga baayagala abantu abamu tebasobola kubanga bakigumiikiriza abakyala batuzze no neeno batusika busisi tetumanyi kiba kigenda mu maaso so ebyo byonna byonna bitukooya ate nga mwe muli mistakes zino okubeera mu relationship nga tomanyi nti oba eneekola oba teekole mulimu abazaaliramu abaana mulimu abajjamu embuto ne bafundikira nga abamu bafunye ne damage ng'agenda kufa nga tazeemu kuzaala mulimu abafuniramu obulwadde obulwadde bwa bw'okwegatta omuli siriimu n'ebirwadde ebirala ebingi so mweyo process weebase n'omusajja imagine olowooza mwebase nga mweyagala omusajja najja nakusiga businze bulwadde n'atambula n'agenda future aba agise so nze sikyanina mukyala ayina abaana okuva mu basajja ab'enjawulo kubanga edda nali mmanyi nti kive era nga mmanyi kibi naye bwe ngenze nga nkula ngenzeko mu relationships ez'enjawulo sikyaddamu kujajinga mukazi yenna lwaki oyina abaana ng'obazadde mu basajja banjawulo so nze nga adita sikyajajinga mukyala lwaki tebakyayagala bufumbo n'ekyo sikyakikola lwa nsonga kati ngenze nkitegeera wabula mmwe ababaddeko mu relationship nezibalema ate nammwe mumanyi nnyo okunyiigira abalala abasakisiidi nze ky'ovula bwe mulaba nga Dr. Halima afumbiddwa mugenda kukola buli kimu mwogerako ebigambo muno mwe muli omusajja tamusaana omusajja abalala omusajja mulungi abalala yagenzeyo lwa ssente abalala obufumbo bwali bwamulama abalala ayina omwana omukulu abalala mutandise oku attackinga abasajja be yayagalako mubakomeza omunyize ono omupya gwafunye kati nno Bannayuganda muyige ng'okusimirako bannammwe bannange muyige okwagaliza bannammwe gy'okoma okwagaliza ojja kufuna neffe tukulembeza nnyo obukyayi obusungu enge enkwe okusinga ekintu ekyakyo n'okusinga omukwano ky'ovulaba abafirika tetulina mukwano gwatugwako oba nga tuzeeyo mu pasti abazungu bye baatukola omanyi abazungu we bajja twabaagala nnyo olwa kkala yaabwe naye ng'ate bo ebigendererwa byaffe eriffe abaddugavu byali byatutta byali byatukolerako experiment byali byakutubbako bintu teekako ndo tukozesa ng'abaddu ndowooza ekisaana ekituuka naffe ne tuyiga ekyo ekintu ky'ovulaba abafirika twekyawa tetwagala tetwagaliza tetwesiga muntu yenna ndowooza tuli mweri embeera ey'edda nze mbadde nsaba omuwala mumuleke agende afumbirwe abeere ne bbawe bannange stop this aba naddala women stop this
toina songa racho judge nga mchala muno toina songa racho tobufumbo bwa muno nzenga adita congratulations Dr. Halima nkusabira mukama akukwatireko byonna byonna ebisobola okulemesa obufumbo bwo biberenga bivawo njagala obere ne blessed marriage mobula mobuno obwensi kubanga buli mukyala kyo yetaaga amanya yenza shila adita commenting awo manye kicholowoza then njakubanga mbabuzako.